ga UPDF akichibinge ekyomusozi era omwogezi w'amagye ga Uganda agali mu Democratic Republic of Congo nkikwekwetwa ekitiibwa Shujja kitulimu wamu n'amagye ga Armed Forces of the Congolese Army ekitiibwa Faraday. Okay, mafanikio tutatoa wa mama watatu. Mlimu abana na abakyala ababadde mu buwambi abamu nga babafula balwanyi ne nga tebakyagala. So obuwanguzi bukulu nnyo mujjukire tuli mu mwezi ogwabiri mu ogumu okuva ekikolo kino kye kyatandika era obuwanguzi bw'amaanyi nnyo. Amaanyi nnyo bwe tutuuseeko twebaza obuyambi obutuweereddwa n'obuwagizi abantu b'e Congo n'abantu b'e Uganda. Okay, mafanikio tutatoa wa mama watatu.